Okay, degenerate. Tuba demu field twakolede wana lero. Kati bwe tuba detu twakatuuka nga tugenda banking sente. Ni tu parking motoka. Nenzibula safe okujja mu sente. Okuzisa musawo bade nzi parking ya musawo. Nenzo olaba omuntu agudde olujjo omulundi gumu najja n'ekiso. Na nzigira ekiso na ngamba gireete waneeno. Ne mutunuulira wendi nga sinalaba wakubiri. Kati bwe nenzo olaba bwasigwasi se babadde ngaasika ensawo ne njisika na ngamba ogigaanira kwe kunfumita ekiso. Mwafumise ekiso ne nkuba enduulu ne mbuuka ne ngweri n'agamba munne kuba essasa wendabidde ow'emmundu n'akuba essasa erisooka. Netudduka netudda side endala kati wetudduse ne balyuka batandika okukuba amasasi kumukumu. Tugenze olaba balinnya piki nga bakola ki bagenda. Kati obuvuddewo otya? Abampa bangiza awo kuba mbadde mbulidinga nnyo ng'omusaayi guyiika ne bankwasa owa booda ne bamugamba mpuka ndiite wankwabat. Oza sente nga muleka zitwalimu? Sente ziteeka okuba ziri mu kadde nga 29 ku 3. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.